Bannabusiro nga bakulembeddwamu Ssebwana Charles Kiberu Kisiriiza basazeewo okugenda mu ssaza lye Kyagwe okulambula n'ekigendererwa eky'okuyiga engeri essaza lino gye liddukanyaamu emirimu gy'Obwakabaka ekigireetedde okuwangula amasaza amalala nga kati guno omulundi gwa kusatu mu mpeereza y'emirimu mu Buganda. Bano batuukidde mu mbuga ya Kawuga Mitubeena esangibwa mu kibuga ky'e Mukono wakati era nga wano Kisiriiza abakulembeddemu ategeezezza nti obuwanguzi bwa Kyagwe bwawalirizza okusalawo okujja okulaba engeri gye baddukanyaamu emirimu mu kitundu kino. Agasobodde okubeera nga gatambuza emirimu gyago nga batuukidde mu bantu. Kati olunaku olwaleero twatuula tugamba nno tulina okujja tusobole okubeera nga tumanya bannaffe era twayita mu nteekateeka nga bazirina okutambula ku ministry ne tuwandiikira bakadde baffe bana b'Ekyagwe ebbaluwa ne batusuubiza tujje olunaku olwaleero. Twagala okwebaza nti bwe tuzze era mu nteekateeka eno bitulambudde mazima mu butuufu tukakasa nti baatukola ki baatusinga. Abakulembeddwamu omwami w'eggombolola ya Kawuga Mitubeena Vincent Matovu Bintu Bizibu babalambuzza ebintu ebikolebwa mu mbuga y'eggombolola eno era wano ne basaba okwenyigira mu kulima kuba kiswaza ennaku zino abantu okukaaba enjala. Enkuba etonye abantu baffe aba Buganda tebalina kye balya. Tubuuse omukisa guno enkuba ng'etonnya okulaba nti tulima emmere. Olunaku olwajjo nanoonyezza nga njagala okugula kiro za lumonde 2008 ez'abaana ze balya naye yabuze. Yabuze. Oluvannyuma lw'okulambula ebintu eby'enjawulo omwabadde n'embuga y'essaza Kyagwe esangibwa mu ggulu Mukono Ssebwana ategeezezza nti ddala Kyagwe yali esaanidde okubasinga engeri gye balabyemu ebintu ebikolebwa mu ssaza lino. Mu nteekateeka eno bitulambudde mazima mu butuufu tukakasa nti baatukola ki baatusinga kubanga bw'otunuulira olukiiko lwabwe bali bumu bw'otunuulira enkolagana wakati wa central government n'obuuza Bwakabaka bali bumu bw'otunuulira enkwata gye bakuttemu eby'obugagga bw'Obwakabaka n'okubeera nga babikulaakulanya mu butuufu batusinga nga bannabusiro. Abakulembeze ba gavumenti ya wakati nabo babaddewo okubaaniriza omubadde omukubiriza w'olukiiko lwa disitulikiti y'e Mukono beﬁtting n'omubaka omukyala Hanifa Nabukeera Luswata. Ate mutuwalise nnyo Ssebo Ssebwana bwe muzze ate mutuyigireko ogw'okubiri gwakusatu kitegeeza muli bayizi balungi abamanyi abasomesa bammwe. Omulanga gwonna gwatukubiriza nze sitera kugwerabira ne bw'oba togukolerewo saawa eyo ofubanga nnyo n'ojjukira ate era bw'olaba omuntu ng'agenda kukola neegatteko ku ekyo ky'agenda okola oba gutokoze eki tosobodde era n'ayita mu katikkiro waffe okubanga atukubiriza okusimba emiti. Nabukeera yabagabidde emiti bagisimbe n'ekigendererwa okuzzaawo obutonde bw'ensi.